ng'embeera ekyali ya ntiisa eri famire y'omukulu Fazir Mayanja ate mwato kyaddaaki ye omukulu Bobi yavuddeyo naba ng'ate akola posti emu okutangaza eggwanga ate embeera Fazir Mayanja gy'alimu. Bobi yavuddeyo n'agamba nti ku ssaawa 9 ez'okumakya oba enkya ya leero Fazir Mayanja an outspoken critic ow'omukulu General Museveni ate kyaddaaki ng'ali passionate okubanga y'omu kubagala gavumenti ennungi yabadde yakatuuka mu ggwanga erya Uganda ng'ava mu Ireland eyo gy'abeera ate mwatu ne bamuintercepting ku ssaawe Entebbe International Airport kukana nga bamuwadde security esooke emuscreening ne bamukolako physical search ate ne bamuprofilinga nga mu mbeera eyo yakamala okuggwa amasimu ge gonna gavuddeko. Information eno agituwa ye Bobi amasimu ge okuvaako abafamire ababadde bamulinze ku airport babamye access oba okumutuukako era okumayira ddala essaawa 15 teri amanyi watuufu wawaali. Bobi yavuddeyo n'aleeta detailed information eno era n'agamba nti tukondeminga ebikolwa ebyokutulugunya bannankyukakyuka n'ogezaako obbanyigiriza eddoboozi lyabwe oluba silensinge endowooza zaabwe. Nateekako akagambo free ate Fazir Mayanja. So mbeera ya bunkenke mu ggwanga yadde nange enkoko enfuukidde ekizibu naye oluva wano ngenda okugiyisaamu ekyambe enakitegeera. Naye nga oli ku PROJOURN Media, likinga, commentinga era subscribinga.